bakomisona betaka babiri okuli Hajjat Madina Nsereko ne Tom Kasenge abalondebwa President Museveni okutuula ku kakiiko k'ebyettaka aka Uganda Land Commission basunsuddwa Paalamenti. Ensonga y'ettaka mu ggwanga yafuuka nkulu olw'ekibbattaka ekikudde jembe nga bannannyini ttaka beefudde mukoko mu kugoba ab'ebibanja ku ttaka lyabwe nga babalanga butasasulwa busuulu. Wano Tom Kasenge wasuubiriza okukola ku nsonga eno bw'aba atandise okukola emirimu gye mu butongole. Etteeka liga nti omuntu anaagobwanga mu kibanja kye lwa mbeera emu yokka kulemererwa kusasula busuulu. Abantu basasula busuulu olwaleero n'agenda bannannyini ttaka sente omusajja n'azigaana kuba sente entono 15 omwaka omulamba nagakazina 15 taziwa na kiro ya nyama genda ne busuuluwo. Abamu beekweka bwekwesi tayagalira ddala baabibanja bamulabe kubanga bajja muwa busuulu. Kati bwe yeekweka emyaka 2-3 wagenda mu kkooti agabano tebali tebasasula busuulu. Kkooti nayo tejja kubuuza kuwuliriza ddala obadde obajjukiza bakusasule ne bagaana. Ye Hajjat Aisha Madina asuubiza nga bwagenda okutandikira ku kugonjoola emiwaatu egiri mu tteeka ly'ettaka naddala ku kawaayiro kwani ayina obuvunaanyizibwa ku ttaka. Oluwa akawaayiro akagamba nti onoobeeranga nannyini ttaka omutuufu singa oba osobodde okubeerawo. Singa etteeka erya 1995 likusanzeewo ng'omazeewo emyaka 12. Kati osobola okumala emyaka 12 naye ate obeera bona fide occupant nga mwoli naye ate neweesanga nga nannyini ttako lyayina ekyapa z'okukola ki okugyawo. Kati waliwo emiwaatwa waatwa. So bagamba abajja kuwa ab'ettaka ababibanja bajja bawa certificates. Certificates ezo tezikolanga ki tezibaweebwanga. Akakiiko ka Uganda Land Commission ketabisemu emivuyo mingi nga ne gye buvudde yakakulira Sara Kurata yaggibwa mu ofiisi olw'obulyake n'enguzi efumbekedde mu kitongole ekyo. Steven Tugargayo, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.